abagizi bafe bafani bafe biri abizanye banetsa polje mulagaje almandi so far jagala kogala ku nsonga ya bodi bana yabakoze reservation mwebale nyo mwebale dala eryato lyo lya jude ke singa kati okubasabe sawa zino bole muntu akwa reservation abantu bonna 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 banange mukwato obudde ngenda kuza omwezi munaana esawa mukanga eryato ligenda kubeera ligenda kuba nga lisimbula so jamugo mukwato obudde jetugomo okwangu okugenda mulwawo okugenda era gye tukoma okulwawo okusimbula naye temwerabira gye mukoma okulwawo okutuuka eryato yo we ziba nga zisaawa mukaaga zegenda okutambula buba bwera redi sizo newo tusimbula ku mwenda buba atandika okubala ku saawa mukaaga so tetwagala mujje mugambe bannange mwabadde kulya te saawa ntono ngaebyabadde Dubai mbwe ate saawa tezaweddeyo biki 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 kiba kitegeeza oba watuuse reeti. So ekyenjaga kimekinge clear bwemutuuka leeti eryato ne lisimbula saawa mwenda si nsobi yaffe saagala mutuke ku lyato mugambe nti mwade ku lyato essaawa oba bbiri oba ssatu yeba nsobi yammwe kukyabenda kukeera mukwatagane banagenda ku z'omwezi munaana mukwataganeeko kapos n'abalisingo nga nze tubalindiridde banange siyo.